kaza masomo z'omupiira gw'ebigere ez'abawala okumanya ku eziwera ku mwezi nyumba eruwero zino zikomekezeddwa nga Kawempe muziri yeziwangudde ttiimu eno okutuwa ku kino ekulensi ss makubi okusimbana pointi gw'otaano ku nnya oluvannyuma ddekiika ekyenda kuggwa maliri nga tewalingidde katiima ka munne omutendesi wa Kawempe muziri mwagamba ekyabaleeta mu mpaka zino okuwangula ekikopo kino era yeebazizza abazannyi be olw'okukituukiriza ndi musanyufu okulaba nti tuwangudde ekikopo kino tera kitutwala okuba nti Kawempe weyina okumanyibwa kimanyiddwa nti mupaka zejjamu ewangula okusooka neebaza omutonzi asoosezza okuwangula ekikopo kino teibadde byangu ku saidi yaffe omupiira gubadde so tafu gubadde challenging naye asoosezza okuwangula omupiira guneene ate ttiimu nkaga zigenda okwetamu mpaka z'omupiira eza agiratifu sebagala cup ezigenda okwetamu ttiimu vva mu ggombolola eya Kawempe division empaka zino zitongozeddwa olwaleero era zigenda kujiba kawuwa ku lwokutaano olujja nga agiratifu sebagala omutegesi w'empaka zino bw'annyonnyola tebimu zaitu bikitula obulungi biyinza okuyambako ku bavubuka bangi obaolyawo abatalina byakkola obaolyawo bayinza okutandika okukemebwa okgenda mu bintu ebimenya amateeka nebiteekawo emizannyo gino giyambako abavubuka okulaba nti basobola okukola ki okutambula mu ngeri esinga okuba ennungi empaka zino zakuteekebwa buli mwaka era zitandikiddwa n'ekigendo eky'okuzuula ebitone ssaako n'okugatta abantu bannakawempe bano abantu betuzimba bebagenda okwetaba mu mpaka z'amasaza bagenda okwetaba mu ttiimu za Uganda ez'enjawulo mu Uganda Cranes n'okugenda mu mawanga ag'enjawulo tulina abantu bangi nnyo abayita mu Latif Cup abagenze abazanyidde mu mawanga ag'enjawulo abazanyidde mu ttiimu ag'enjawulo